Mu September wa 1975 nga mwenda eyali omukulembeze w'eggwanga lino Field Marshal Idi Amin Dada ne mukyala we Sara Kyola Bannamutebi baagenyiwalako ewa mukulu munne Giovanni Leoni eyali owa Italy. Amin yatuukira Mizira na Nduulu olwa Bannayuganda abaali erudda eyo okumulindira ku kisaawe. Naye nno bwe balaba kyeyava ababuuzaako nti muli mutya nno nabo ne bamuddamu nti bulungi. Kigambibwa nti Amin kworo yali atutte obutambi obulaga ebirungi eggwanga Uganda byali alina mu kaweefube w'okusikiriza abalambuzi. Ennaku endala ebbiri Amin yazimala alambula makolero. Muloza jembeyo mulabyeko kumuza jembeyo mulabyeko eyemere munange enegenda akokachai munange kanagenda. Muloza jembeyo mulabyeko ebyafaayo ebyawano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.